Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi ba Kero TV ne program Changing Lives. Tubaniriza nnyo mwebali nnyo mwebalire ddala kwekuumira programu yaffe eno. Tulinawo muganda waffe ali wano, ali mu Burumi, ali awo bwatyo nga bwe mumulaba, yagenda n'agwa kabenje, ali ku ndiri. Ali waka. Nenda musaba atubuulire ku mannya ge, oluvannyuma atubuulire byajja bitya era buzibu ki bwasiŋŋaana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya gaffe gwani? Mandela Juma. Ani? Mandela Juma. Mandela Juma. Oyina buzibu ki? Nina buzibu za accident. Nafunye accident yo. Nga kalume bangezebera kumacya nga nafuluma ku nyumba waliopoda naye ava waggulu nespitolo za mulabe abapolisi ku kiruti nga ali mukuduka kati kuvayo ku bulango bwoti mulundi omwazi kugenza kumulamu naye akituse paka nafunye abakwano bazizitwala nze kukana kliniki. Walinga sina sente ba transferi nga ku Musambe hospital. Musambe hospital bakoze kuguni first aid za operation bichi basabye sente nyinji nga sina yo sente imeaza ilenaguma they also transferred me to hospital where I came to Mulago kutuka Mulago kakati bali bakoze ki bamuyambanga bakoze izo operation kati Isambia bali bakusabye sente meka Isambia they asked something like 5.5. Too much money. Okay. Kati insa mbwagende Mulago yo tebakusaba sente Mulago tebakusaba sente kusoka basaba sente naye sina kati walione hapo wange bakoze. We tried to communicate with them until they also helped me to resolve the matter. Okay. What do you call a mulimuchi? Me, I'm just self-employed. There's no mulimuza society. Oina abana? Oina abana. Beba na ababili? Ababili wali umgala first na Italy. Italy, unomucharu umayina? Tuhibu babela ku. Kati okola otya okubala abirira okubaliisa anti ngenda ku site nakumba chai kuleka bano waka paka saa zaki ok kakati Juma oversaid kyovaaluwa zevaaluwa yumbe district ya district ya district ya yumbe district ok kakati eno oli program Changing Lives ku Kero TV obadde obasabaki banaze nsaba they should help me at least to get something to help the kids and as I doesn't have the drugs there are some drugs written no money as the landlord is demanding and I even doesn't have anything to help me at all. Okay. Kakati program kuno kuliko bazira kisa teka mwesala banaabala byakatandiko nsuubira bajja kubeera ku kyebakuyamba saba insha Allah oba oliawo ojja kundaba nga nkomyewo wanaabeerawo ekiriwo nenatwala ennamba ye y'essimu tusaba Allah akusuuse tusobole tusobozese n'okufuna obuyambi obusobola okukuwonya sobole okubeera ng'olabirira abataabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.